Abatuuze abawangaalira mu bizinga by'ebuvuma bafunye ku kamwenyu mwenyu oluvannyuma lwa disitulikiti y'ebuvuma okusitukiramu nevaayo nebadduukirira olw'embeera y'enguudo zebakozesa okwonooneka ne zisaanawo. Abatuuze abawangaalira mu ggombolola y'e Bugaya batunnyonnyodde ebimu ku bizibu bye babadde basanga naddala mu nkozesa y'enguudo zino omuli abaana okuzibuwalirwa nga bagenda ku masomero ng'era ebiseera ebisinga naddala mu budde obw'enkuba ng'okusoma bakwesonyiwa. Obulumi bwe tulimu obw'ekkubo lino nga bwe muliraba abakazi bangi basinga okubeera nga n'amapikipiki okulinnya awamulu wonawona tetusuubira okubeera nga tuli bulungi awamulu ndooza mulabyewo amayinja agaliwo mangi tetukyakulabadana n'ekizinga twagala okukiddukako obuddusi olw'ensonga y'ekkubo kubanga ati n'otunulyanga ekkubo n'entambula pikipiki tekyasobola kuyitamu. Bo abakyala abawangaalira mu kitundu kino batunnyonnyodde nti babadde bafuna obuzibu naddala mu kugenda okuzaala ku malwaliro olw'enguudo okubeera embi. Bubange badde etunye tulinaawo ebitulundooza nga 3-4 eri mu maaso n'awaddako wakatikati awo nawo n'ongaofuluma muno mu kibira emigga givaayo eri wagunja nayo gisala gikolaki batubadde tubadde tukyasobola kutambula tuyite eyo mu bibira eyo musika eyo wano bo ababoodabooda abakolera mu bitundu bino bagamba ebidduka byabwe byonoonese olw'okugwayo n'obubenje obubadde bususse ku nguudo zino. Twesanga tosobola na kuvuga boodabooda ate bisa ebisinga bavubuka boodabooda zetuvuga za looni kati bw'ogiyimiriza kyangu nnyo kampuni okola ki okujja n'egikusikako. Wano ssentebe w'eggombolole n'ey'e Bugaya Zaake John Baptist asiimye ssentebe wa disitulikiti y'e Buvuma Adrian Dungu olw'okubajjukira ne babalowoozaako okubakolera enguudo. Kimanyi bulungi nti amakubo guno gajja kuteekebwa ku mutindo gwennyini ogwa waggulu nga bwe gali. Njagala okukubiriza abatuuze mwenna nti abantu abona bano abazze okukola nebubakkiriza okulaba nti babuzaabuza amafuta tebagatunda amafuta webalaba bagatunze fwena fufuirwa era njagala mundoopera eyo yenna anaaba yenyigiddemu mwakyo mbe nga akolebwako ng'amateeka bwe galagira. Wano kansala akulira ebyenguudo n'ebyekikugu mu disitulikiti y'e Buvuma Semanda Mathias ayanjulidde abantu enguudo ezigenda okukolebwa era n'abasaba baleme kutaataaganya mirimu gino. Tugenda kukola oluguudo okuva n'embaala ogenda ekijaga, tukole oluguudo okuva ebuyi okudda e Kalambi, tukole oluguudo okuva ebuyi okudda e Ndwasi Wakikere, tukole oluguudo okuva wano okudda e Lwazi. Ye ssentebe wa disitulikiti Mayega Peter mu kwogera kwannyonnyodde obuzibu bwe basanga naddala okutambuza ebyuma okubiyisa ku mazzi era atunnyonnyodde n'obwetaavu bw'ebyuma obuli mu ggwanga lyonna era ne yeebaza gavumenti olw'okuba wa ssente ziwerako basobole okukola enguudo. N'amafuta gokka gokka ogw'okujja ekyuma ekyo okukijja eri ekiyini omwala omukulu okukireeta eno kitwala amafuta mangi ate ekyuma ekyo tukijja kiva poti beero just amafuta gokaguka fuel. So enguudo zeeno zibeera very expensive. Disitulikiti yokayuka kiba kizibwalira okukola emirimu egyo. Byayiga Eric Russell TV Omunnyo.